Manombiri kwe. Elaba mwingiza intensive care. Abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba ba Ashraf obulamu bwe babutaasa. Bwe mbadde ntuuka wano nga nyingira mu intensive care, nyinza okulaba omuntu gwe bapikapika omutima, nyinza okulaba nga ye Frank. Sarungu, mwenda babeetaaga. Frank bamutomedde nga bamumenya amagumba ga Jozi n'amagumba g'omulago, nga bamuyita ne ku kifuba. Na bleeding anyo musaine gwenda ne mawugwe sawo bade bacha mupika na era kati bade naye naye cha nako batigeza ti Frank akudde mama bakanda bae sawo mukuri Kutuli, saba, mpuli, zebanda. Abalabe begwanga, abalabe bafe, kino kye bagala okulaba, bagala kulaba nga tuli broken. Mpuli la chengamba, bagala kulaba nga tuli broken, bagala kulaba nga tuweddemu amaanyi. Mwena mmanyi tewali musango gwe tukola, mwena mmanyi nti bintu bye tukola biri mateeka. Mwena mmanyi nti be bamenyi b'amateeka. Emmotoka ey'amagye etomedde Frank, n'eddamu ne mutomera omulundi ogw'okubiri. Bakigenderedde. Banaffe ku bangi be baze batemula nga baagala tumalamu amaanyi. Zenga kibagamba tekano ka gurupu akatono ke mulaba. Emilioni ana mu ttaano esuubi balirina muffe. Esuubi balirina muffe. Tebigenda kuba byangu, bigenda kubaamu amaziga, bigenda kubaamu obulumi, bigenda kubaamu amakomera. Ne temugwamu maanyi baganda bange. Temugwamu ki? Maanyi. Temugwamu maanyi. Chana kunti muganda wakwe Frank bamuse bamutida ochengera kusega round about nga tumaze okutuuka abasirikale basibye kubo abafuba okulaba nti oba oli awo Ashraf tumutuusa late chana kunyo muganda wafe afudde njagala obasaba manyiti waluma manyife nakitutta munda mubere bagumu nebo batoli mugumu wachi li pretending anti oli mugumu oja kweka ngango ogumye kati okuguma kye kisigaza kyokka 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 otutagwamu maanyi onaku lujja kukya twenyumirize mu bye tukola kubanga si bikyamu baganda bange tetuli bakyamu kyanaku naye mbadde nnyina okuba amawulire ago agenaku babi abadde annemesa okujja okwogera nammwe ngalowooza nti nyina engeri gyenyinza obatuusa kamawulire ago ey'enjawulo naye nga nyina babulira mazima kubanga bino bye tulimu bya ddala kansabe ffena mukama atugumye genda kuddayo munda nkibere mu intensive care koloyinge Ashraf nenjaga bazaamu amaanyi nti Ashraf tulina essuubi ajja kutereera kyanaku nnyo omwana w'abandi oyo nsaasire nze baganda bange simanyi mwenyinza kunnyonnyola bazadde b'abaana abo simanyi nammwe bwenyinza bannyonnyola naye kyenyinza okugamba okubabuulira amazima kyekamawulire ge mbadde njagala obbawa mikwano gyange ne buli omu agumye munne abaana abo mubakwateko mumuhaginge munyweze fena twesibe ekimyu buli omu agumire munne.